akulembeddemu abayimbi mu Kabaka birthday run ya 2024 yagenda okulemberamu abayimbi bonna ekyo kyogereddwa ow'ekitiibwa minister Siwanga agambye Spiceana yagenda okulemberamu abayimbi bonna n'abavubuka bonna mu Kabaka birthday run ya 2024. Era Spice Dana asupportinze emisinde gya guno omwaka ne box number eya bubimu bwe tugenda okuddukiramu era ka kit kagenda kuba kalimu boto webalinyo bagenda bigaba kubwerere bwekiri maama anti labo malugula tubigaba bwerere. So Spice Dana ka kit kano weka tubikagenda ofanana okitegedde 2024 mbade kusaboka banjulize sagala bafere. So wetu wetu gendo kwambala era kit wetu wetu gendo kubanga efanana era we bajikulaga ne mabega. Okay, so mkasela kano Spice Dana soko tunyonyole ofisi yo HT wa Serwanga kwa ministry ya wabuka Uganda mwogende kuchi and of course this time round back HT wa Gambi kwego bado mzinga umuhimi akulembeddemu bayimbi banne n'abavubuka okutwaliza wamu mu misinde gya Kabaka nga akuza amazaali wago omwaka guno kitambudde kitya? Kitambudde bulungi era nibaza Sabasajja n'akakiiko konna kubanga nange simu nali waka nga maneja wange amuwai kimanyi nti Sabasajja asiimye kuwonza aha nti we agenda okukwasaganya ensonga y'okuba nti embeddemu abayimbi banabitone era nakubali tubadde wanne nagambye sijja kujanga lonsa nange kasikangateko kubanga okulonda bide kya Kabaka ate ng'omukyala Omuganda namukwaya nvunaanyizibwa abakadde era nebaza ibwa mama onali wano beza imu kubadde bateekateeka ensonga zino yabadde awulizikanya ne management yange okulaba nga kitambula bulungi olunaku lwaleero. Diana, ova mu ofiisi y'Oweekitiibwa Serwanga atwala abavubuka mu Buganda. Biki bye mwogeddeko anda biki by'oyogedde on behalf of the entertainment industry na biki byayogedde oba olyawo biyinza okuyamba ku bavubuka mu Buganda? Well, ministry mukwogera n'Oweekitiibwa andaze nti bandyagadde baagala nnyo okwasaganyizaako bannabitone ate era n'okuba nti bannonda okubeera part of the Kabaka's birthday run kitegeeza nti kubantu normally batera okubeera abantu ng'10+. So brand ya Spice Dana okuba involved mu kintu ng'ekyo nze ndowooza nga ministry zibengaseeko wamu ne bannabitone abala bonnaasi okubeera nga bali involved mu ekyo ate olabye ebiseera bingi nnyo nga Obuganda omuli n'Oweekitiibwa Katikkiro ng'abaddewo nnyo mu mikolo gyaffe nganzi personally Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga yali ku DP yange ate olabye nga babeera involved mu bintu bingi ebyabannabitone. So kitegeeza ky'amaanyi okubanga nekino ekyakabaka nga ye birthday run nti tetulekeddwa mabega era batusosowazza obututeeka ku mwanjo. So balaze nti baagala okutugattako okutambula wamu ne bannabitone n'ensobi zikulirwa mu industry era nabako n'amagezi gampa nga creative nimbako ne byenjiga. Yes. Otambudde otya olunaku olwaleero eri oyo alaba obudde buno oguze bungi ki? Otambudde otya ensawo ebadde ezito yeetya kuba tulaba ebox namba? Tensawo tezito wadde naye kyetusobodde okukola ndoza bwekusukamu nga 50+ kids ndoza nkuzenga za 1 million. Wow. Kyasobola okukwasaganya bafaanyi banga batinti naye era nkimanyi ebyo bafaanyi banga bagenda okukittanira bo bakwate mu nsawo ate bakole ki nabo bakittane bagule era bakola mwena mujje mugule kitsi twetabe mu kintu kino kubanga kyaffe ffenna nga abaganda wa bannayuganda ffenna. Oweekitiibwa we tubadde mu ofiisi agambye nti ye gwe omuyimbi gwasoose okumiitinga in person era oli omu ku bayimbi ababadde afubanga ennyo okumiitinga naye ng'oba oliawo waliwo ebitagenda bulungi naye olunaku olwaleero mu miitinze akuwadde omulimu gw'okukunga abayimbi
okulaba nga mwongera n'abavubuka okulaba nga mwongera okwettanira mu mirimu gy'Obwakabaka. Diana, kuguna omulundi nga tugenda mu Kabaka's birthday run 2024, kunga abayimbi banno byonna byonna bye muyina differences muyina muziteeke emabbali tulabe nga tujja mulanga guno. Of course era olunaku olwo nga musanvu lutugatta ffenna bakumadini bakusapotinga kibuguzi bonna aside wagira muyimbi ki aside ffenna ng'abaganda ffenna ng'abannayuganda tukwatire wamu tukikole kulwa pulogulumu wa Buganda n'omwana omuwala nekulonivubuka ali eyo. So nkoola bafani bange mwenna n'abantu bonna bali mu art sector twegatte ku misinde gy'Obwakabaka tulabenga tukako nafe kitugatta kubanga bantu bafani baffe mwetuyimbira nodde eri ebitundu eby'enjawulo mu Buganda. So kati naffe tubanga abadiza ery'Obuganda. Emirundi egizze egy'enjawulo bazze balonda abayimbi ab'enjawulo okuba oli awo abagenda osanyusa Sabasajja Kabaka ku lunaku luno olwa birthday ye. Kigambibwa nti gwe walondeddwa omulundi guno okubanga ogenda kusanyusa Sabasajja empologoma ya Buganda omulundi guno ku birthday ye. Bituufu? Wekiri ekyo. Wekiri era nga musanvu nja kwegatta mu kudduka misinde egyo ate nja kubanga n'okusanyusa abaganda wamune Sabasajja nja kubanga nkikola kubanga ekyo kyensinga okumanya ate ndi wamukisa okubanga ku mulundi guno ndowooza nyinza banze mukyala asoose okubeera nga nsiimibwa ku ekyo era nyongera okwebaza Uganda yonna wamune Sabasajja ne bafani bange bonna mu Uganda kubanga okusinziira ku mirimu gye nkola sisuubira nti bavudde mu bbanga oba ne babeera nga bannondokola kubanga nkola ekintu bwe kityo. So kiva mu bibala by'enkula ate nga bivudde mu bafani bange mu Uganda wamune ebiriwa. Kisemba bannamawulire bonna bakubuuzeeko mu kaseera kano ng'oyita mukadde ak'okusoomoozebwa ngono agamba Diana muyimbi, oli agamba tamanyi kuyimba, oli agamba akola kino, kitegeeza ki okubanga ate mu kaseera ke bakyogereramu oba ebigambo ebitambula okusala ekirimi sina kusomozebwa kw'empitamu tebakikulimba ekyo tewali kubanga kyekipyaki kikyekyeki kikukawo ebintu bya bulijjo ate nze nga brandi sigala ntambuza ebirimu gyange kikola abantu nsanze anyway, kitegeeza ki mu kariya yonna kitegeeza ky'amaanyi kuba kikulungi okusoose ate okuba nti nze mukyala asoose emirimu gyaffe gitukula okubeera nga nsiimibwa kitegeeza ky'amaanyi nnyo otherwise tulibaani nnyo naye okubanga still nze Spice Diana wa nze nga nzaali bano kitegeeza ky'amaanyi nnyo. Wiina ebibuuzo? Musoga, tobuze. Maybe. Tubuze ku Jack nzi oba nedda. Temutawana. Amanya ze namukwaya era nga ne mukyala wa mbogo. Yadde nfaananamu abasheeshe naye nga ndi musaayi gwa mbogo. Ndi Muganda ow'ekitiibwa Katikkiro. Mmeeya waffe n'abeebitiibwa mwenna abali wano. Ndi musanyufu okubeegattako ku lwa Kabaka waffe Sabasajja Kabaka awangale ne Nnaabagereka maama agerekere Obuganda era ku lwa Kabaka waffe ng'omukyala Omuganda alina bafaani abangi ennyo mu Buganda njagala nnyo okwegatta ku lugendo luno Kabaka's birthday run ennaku z'omwezi nga musanvu sigenda kukoma kudduka naye n'okubayimbira nja kubayimbiramu era ngenda babamu akapeera kati ninnya naye nga sinaba njagala kugula emijoozi gy'akakadde kalamba kensiri era njagala mumanye nti giva wammwe essente ezo ziva ku buwagizi bwe mumpa ng'Obuganda namukwaya nsiimira ddala ebbanga lyonna munsapootiza ebivulu byange byonna era ekintu kyonna ekirimu Kabaka siyinza kusigala mabega era nkoola bannabitone bannange mwenna gye muli mutwegatteko nga musanvu ate tudduke ku lwa ensonga ate kubanga kirungi okukola ekintu nga kino naye nga kiyina kikigatta ku Buganda
ne Uganda yonna. So mutwegatteko mwena mugule emijoozi egiwererako ddala ddala tusanyuse Sabasajja Kabaka wamu n'Obuganda bwonna. Maneja wange ndoze ensonga genda gikwasaganya eyo era ttiimu yange nanze naye aba boda boda, Team Spice Day na Gadget C ngenda kuba nabo olunaku olwo tube ng'ate tudduka ffenna. Era emijoozi egyo ejaka kadaka lamba ngenda kuba nga njiba kwasa olunaku olwali buli omu Team Spice Day na jiga. Amanya agalina. So mbagala nnyo era mbensonze nga musanvu ku lwa Sabasajja Kabaka. Yadolina banjibu lovio. Yadobu kazibu wefaseo. Yadolina bakuwa nireyo. Bona bagambe wamanye. Tiri atari rejula. Mbagala nnyo. Kama wangi miniso wa mawulire nombo kefzi kama wangi Lord Mayor na bakulu abalalabo na abali wano kama wangi katikiro panacha kwe bakutumi denyo era kweba zanyo orente viteno eba sobo zesa yesunga mateba lidabi baje kati Lord Mayor Mama Musukuru wa Kayira Spice. Scam. Diana, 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 Di